Ennaku zino tulina obujulizi wano bubiri, mbulowoozaako nenywa ekikopo ky'amata. Obujulizi obusooka bwa mukadde wa kanisa, omukozi gwe yali akozesa mu dduuka lya holoseero, ng'akeera ku makya ng'ayoola 60 million n'omusobyo ezitundiddwawo ng'adduka. Tuli mu kuteekateeka Vision Night. Bakadde b'ekkanisa beenyigira butereevu mu nteekateeka. Kati abuuza Mukama, "Nkole nti angobe babbi oba nkole emirimu gyo?" N'akola emirimu gya Katonda watali kutenguwa, naye ng'eri obusimu buvuga, poliisi enoonya, ne poliisi abamu abapoliisi babbi. Omupoliisi n'adda ku 60 million n'alyako 10, yasinga n'otubonyaabonya. Buli we bagenda okukwatira oli ono omupoliisi, omulimu gwe gwakuba simu kulabula, vaawo awo bajja, vaawo awo bajja. Wetwogerera omupoliisi oyo, poliisi etegeera yamudisipulininze, ali mu kkomera ne sente yazisesemye. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu. Omuntu bw'aba akola ekikolobero mu kitongole, akikolanga ye, takikolera kitongole. Era ekitongole olwabitegedde ne bamugombamu obwala. Mukadde Roja, sente bazimazeeyo. Jangu wano, otyaki? Waliwo omukyalo omulala ali mu security manga eri. Mukyalo oyo banaye asobola okwambuka eno, baweereza baano bombi. Mukyala ali manga eri owa security, omu ku bakyala ababaaza wano. Abantu abaweerezawo bakola emirimu gyabwe, tebakolera musaala mu kyaki. Na omukyalo oyo ava ono naye amaze okukola emirimu, agenda yebaka, akooye. Ababbi bajja oba baggulawo batya amakufulu. Alina ekibanda kye ekyamanda kijjudde, atunda mugaaka lobolobo, asuubuza n'ensawo. Nga basitula ensawo z'amanda amakumi aga, enzigi baziggudde bulungi, ng'ensawo baziteeka wabweru awo balinde emmotoka ejje. Budde bwabakeerako awo. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu. Omukyalo oyo mumuŋŋambira gyeno bw'aba yakoze, bw'aba yaweereza. Omukyalo oyo ajje wano, yoyo ajja wanika omukono bayegwa. Jangu, jangu weweera obujulizi bwo. Ono omukadde w'ekkanisa, ate oli ali mu security wansi eri. Naffe tulina obujulizi, tetusabira mmwe mwekka. Point namba 10: olekeraawo okugwa mu zi loss. Ababbi balekeraawo okumanyiira. Olekeraawo okugula ebyempewo. Mwe abaana baffe abali ebweru, tewali ateekwa kubba sente ng'oli ku kyeyo. Omupoliisi obadde okyanyumiza, akasente yakasesemye? Akasente yakasesemye konna n'akamalayo. Yasooka n'akuwaako meka? Yasooka nampaako 7.5 million, nangamba muwemu ennaku 14, naye gwali teguli lutonga. Ennaku ez'omwezi in fact zabadde 8, nankubira essimu naŋŋamba sente zonna nzireese, era yazimpadde zonna, zaweddeyo. Yali enguzi, abeere ng'alabula omubbi, abeere nga yeeyongerayo. Naye buli bawe ku story kano, buli yakwata ku sente zo yakola atya? Mukama yeebazibwe. Ah, bannange, tulina Katonda akuuma ebyaffe. Obuzibu nga bwakagwawo, nakubira abantu bange nga ne musumba mwali. Musumba nampeereza zabbuli ey'ana mu omukaaga 35, nengisoma, naye buli lwe nagisomanga, ekyamazima Mukama yakola ebyekisa. Buli lunaku lwe twagendanga mu field n'abasirikale abanoonyereza, ekyamazima buli lunaku Katonda yabangako kyakola. Era n'oyo omusirikale owa poliisi, twasabanga essaala bwe twatulanga mu motoka, nemmala okusaba essaala nga naye mwali nga naye mwali, n'agamba, "Ah!" Nga buli saala gye musaba nga nzibu. Omanyi omubbi taagala saala nkambwe ng'atudde omwo. N'agamba banne, "Bannange, eh, saala nga nkambwe gyetuse gyempulidde." Mbutufu lwe twagendanga mu field nga Mukama akola ebyekisa. Era olwasembayo, ekyamazima Katonda aswaza abalabe baffe. Yabimanya nga byonna byonna twasabanga essaala, naye yatuukanga omulabe n'amuziba amaaso. Sitaani yamuzibanga amaaso, ng'akubanga amasimu nga mpulira. Era essimu ye yasembayo okukuba, yagamba, infact yakubira oli muganda w'omusibe yali alina ebizibiti. N'amugamba mukyuse buli mannya ga buli muntu, eh, buli mannya ge yali, ebintu bye yali aguze, poloti ze yali aguze, mubijje mu mannya g'omusibe. Nga mpulira naye nga ye takimanyi. Banange abooluganda, buli kintu kyewafuna mu kusaba kikuume n'essaala. Katonda yamusiriwaza ng'essimu ezirabula bali azikuba ate mu mmotoka mwoli. Azikuba mpulira mu mmotoka. So banange ekyamazima Mukama yakola ebyekisa. Kyekyakuyamba obatuukako. Saala yokka musumba yeyayamba abantu abo bakwata, kubanga buli kimu kyonna ovanga ku mulabe gwokola naye buli kintu kyonna kyonna ng'awulira yanoonyereza ku musango ate nga ye mulabe wo namba emu. Buli kintu kyonna kyonna asa ekyasembayo kye njagala obbagamba nti bwe twali tugenda okukwata omusibe yali adduka, yali alina ekizibiti eky'amaanyi, yali asala ng'agenda Kenya. Bwe twatuukayo bwe twamukwata yatugamba ekyamazima essente zitubuzizaako emirembe, buli muntu azikwatako zimwokya. Era yatugamba nga tuli n'amayingo n'atugamba ekyamazima nakubye essimu ne ŋŋamba essente bazikwate bazitwale ku poliisi etulinaanye. Era ekyamazima twali tukyali eyo mu kkubo nga ssente baatukubira essimu nga bazireese ku poliisi y'e Wakiso. Baazireeta bennyini baaziwa boda boda nga ne boda boda temanyi ki kyesitudde. Ssente zaatagala zaayita mu mikono gy'abantu ng'etaano, waliwo n'omubazzi yazikwata ekisawo kyabeerawo ku gundi ku bbajjiro lye okumala ennaku nga bbiri naye nga tamanyi kyakola ki kyayina n'alagamba mutuufu ekyamazima mbwesi. In fact waliwo omukyala omusiraamu omulala gwe baaziwa ali eyo Bunamwaya, baazimuleetera tamanyi na kirimu ne baziteeka mu maka ge. Omwana ye yajja n'ekisawo nga azunga nakyo, agamba maama mulimu ekintu ki kino, ebintu biibino. Bagenda okusumulula nga ssente, n'akubira oli n'amugamba ssente zino sizimanyi, simanyi oyagala kundeetera bizibu, kwata ssente ozitwale gye zirina okubeera. Ekyamazima ssente ne bazikwata ne bazivuga ne bazitwala ku poliisi. Banange essaala nkulu nnyo, ate Katonda atulwanira. Kye njagala mumanye, ovanga ku muntu okuvuga ssente nga tamanyi oba ssente zenkana zitya oba zifaanana zitya, n'atasumulula naku nti oba akemebwa akwate ku ssente, n'avuga ssente ne bazitwala ku poliisi. Banaye Mukama mulungi, Mukama bampeera omukisa. Naye Mukama bw'obanga olina ebintu byewafuna mu ssaala bikuume n'essaala, Katonda abikuuma. Totya, buli kintu kyonna we kiri kyonna oba kyenkana kitya, Katonda ali naawe. Mukama bampeera omukisa. Musumba webale ssaala, webale ssaala. Musumba ono mulaba okukkiriza kwe kuli eri Katonda. Oyinza omubuulira ekizibu, obusobozi bwonna abulina, Mukama muwadde ekisa, naye ye kyasinga okukola kwata ssaala gy'akuwa. So musajja wa Katonda akkiririza mu ssaala, ate buli kintu aba asobola okukikola, naye amaanyi ge gali mu ssaala. Mukama bampere nnyo omukisa. Ssente zonna baazikomyawo, baali baguzeeko ne bupoloti awo, bonna baabuzinze ne babuza. N'omupoliisi yali atutteko obukadde 10 naye kati yazimazeeyo ng'azizza. Ah, congratulations.